Ogamba otya ssebo? Ndi bulungi ssebo. Oli otya ssebo? Ndi bulungi nga bitalo. Kibi nnyo. Okuba nga twafiiriddwako omusumba waffe amanyikiddwa Augustine Yiga. Kibi nnyo, kibi nnyo ddala. Nze asinze okufiirwa mu bonna. Olw'ensonga omusumba wange oyo mbadde mwagala nnyo, alina ebintu by'abadde akola nga nange mwennyini sibisuubira. Kuba ye musajja yekka nze gwe mbadde ndaba ayogera Oluwalabu naye ate nga ki nga mulokole. Era kyekyanviirako n'okugamba nti omusumba wange ono engeri gy'ayogeramu Oluwalabu kamuwe kanzu eno asobole okubuliranga mu Luwalabu. Naye mbutuufu kyansusseeko, mbutuufu ndi mu maziga ag'ekitalo. Naye nga nandisabye era singa kibadde kisoboka ekanzu eyo gye namuwa ne bamuziika nayo. Mbutuufu simanye na byakwogera bingi si. Okay. Ssekadde yego omu ku bwe twalaba bakwata n'owa Pastor Yiga ekanzu ebyekisiraamu, ebigambo ne byogerwa nti asiramuse. Twagala kumanya eggwe ne Pastor Yiga relationship ki gye mubadde muyina, maanyi kyago kyanjawulo ki kye mubadde muyina n'okuba nga watuuka okuba nga omukkirizisa okwambala ekanzu n'ebintu ebirala ebyekisiraamu. Kakati ekyandeetera okumukkirizisa okuba nga ayambala ekanzu eyo, twali tutudde ffenna nga twogera ku nsonga y'abantu abamulumbagana ku bw'amaseeka. Awo yayogera bulungi Oluwalabu newankubadde nti olaba ebimu yali abikyamya, naye tomunenya nnyo olw'ensonga nti mbutuufu olabira ddala wanjawulo ku basumba. Kati ekyatuuka okunzikirizisa oba ekyatuuka okundeetera kikaaki, Uganda efiiriddwa omusumba ow'amaanyi, efiiriddwa omuntu w'amaanyi kyesitasuubira nti tugenda kumuzzaawo amangu. Naye katusabe Katonda nga ye bw'akola ebyamagero akole ekyo Pasita Yiga kyaleseewo oba omusumba gwaleseewo oba ekintu kyonna kyaleseewo mu industry kisobole okuba nga kiddayo waggulu n'okusinga nga Pasita Yiga bw'abadde akikola. Nga ggwe nga tumaliriza, kiki ky'ogamba nti nze Pasita Yiga nali mukkiririza mu kino? Pasita Yiga kye nali mukkiririzaamu, yayogeranga ensonga nga teyejjusa, oba yayogeranga ekigambo nga teyejjusa ekyo kyayogedde, nga mubutuufu ye kyagamba nti kino kyekyo kyafiirako. Bwakugamba nti sekakola bwoti kyekyo, kwegamba bingi bingi nnyo sisobola byogera n'ebimalayo. Tulaba abasiraamu balwanagana n'abalokole n'eddiini endala. Gwe nga gwe ekyokuyiga kye nafuna tekulina kubeerawo, wabula tulina kukwatagana tulabe tutya engeri ki kye tutambuzaamu ekigambo kya Katonda. N'olwekyo kye namuyigirako ekisinga obutasosola mu madiini nakwagaliza. Abantu abavuddeyo ne bayogera ebigambo ebyenjawulo ku Pasita Yiga, naddala abasumba banne, ensonga eyo gyogerako ki? Ensonga eyo okuva lwe